Hello wankwano mbala musizzaako amanya gange nga nze Senga Fifi olunaku olwaleero nkomyewo ne program yaffe eyaleero egamba nti gwe omusajja toyingiza mbolo mu mukazi nga takuwadde ekkubo. Abaami abasinga munnange nno ye webituuka ebyokwezina oba alinnyako ki oba kitegeera taweeweeta mukazi muwalampa buwalampi n'atandika okumusonseka omukira. Nazzi kuno omukyala yaweeweetebwanga oba kitegeera n'akuweeweeta bulungi naawe n'omuweeweeta. Omusajja lwaki oteeka embolo yo mu mmana y'omukazi nga takuwadde ekkubo n'otandika okumusoggasogga omukira bwe woosanze mubeera mutulumya. Omukyala muweeweete bulungi. Kino eno video egendewa awaabo abasajja abapakuka ennyo bamugenda ozzina emmana ate negenda ewaabo abazitandika obutandisa okuzizina, kubanga waliyo abasajja abamu nga munnange bo batandika butandisa okukola ki okuzina emmana nga tebamanyi bye balina kugoberera. Omukyala muweeweete bulungi. Okuweeweeta omukyala oba okweweeweeta eyo video nagikola dda. Oba okuweeweeta kye tutategeera mukwatirireko nga we munyumyanyumya obugambo obuseeneekerevu oba okitegeera munyumize ku kino munyumize ku kiri nga woomukwatiriraku. Manya ebifo ebiteeka omukyala wo mu mmuudu ey'okwezina. Oba kifo ki oba kifo ki omukyala wo mubuuze ate naawe omukyala bw'otyo. Tekikkirizibwa omukyala kukuyingizaamu mukira nga tugukutteeko kumanya we gwenkana nakikyomira. Naye omusajja afubutuka eri olukuva wali n'akubuukira n'akusonseka omukira. Togukutteeko tomanyi na oba kitegeera na sayizi ki gyakuteekamu. N'olwekyo n'abaami w'omala okuweeweeta obulungi omukyala wo gw'ogenda okuzina, ekisooka mu byonna sooka omukwateko mu mmana munda. Kyemuva mulaba nti abamu mu mmana muvaayo nabiki nabiwundu anti abakyala abamu balina oluyinja. Kati nno gwova eno weesonsekamu weesonsesi n'ayooka akulubula gwe oba kitegeera bulungi. Ate nekiri kyenakugamba ti omukyala ayina ebisenge mu mmana mmala mukwatayooko akagalo oyooka osonsekeyo omukira naye gwe n'ofubutuka eri ne weesogga bwesozi n'oguntunga mu bisaizi n'oguntunga ku matama n'oguntunga ku musino n'oguntunga eno wansi n'onjuza ddala bannange ekyo kirungi. Omukyala w'omala omuweeweeta ne waaba ng'ayidde bulungi osooka n'omugamba nti mukyala mpa ekkubo oba hani give me a way or show me a way oba kitegeera. Don't just fix yourself into her, you are hurting her. Omuleeta ebisago omuleeta ebiwundu ogenda kumuzinanga n'ebya feelings byamuweddeko dda oba kitegeera. So n'olwekyo bulijjo omwami omutuufu ne waakubeera ng'akuweeweese wenna gw'omukyala n'oyima n'okomayo teyeeyingiza mu mmana. No, alina okukugamba nti mukwano nnyingire, okiwulira bulungi. Kati nno n'akugamba ndaga ekkubo. Abaami abasaba amakubo nga mugenda ozzina emmana mwekubireko mu bugalo. Kikuleetera okumanya nti oli naye atuusizza. Kati nno gw'omukyala n'oyooka ositula bulungi nnyo embolo y'omwami n'ogiyisaako engalo bw'oti nga bw'oyambusa n'osooka omanya oba nga nayo yeereeze. Weeba teyeereeze n'ogibeera ng'ogiyisaako bw'oti nga bw'ossa eddiba lino ne yeereega bulungi n'oyooka ogikola ki ogituuza wali mu kituli ng'otuuzaawo omumwa gwayo. Kati nno oba si kyekyo n'osooka obanga agiyisaawo okwo wali mu kituli ky'emmana mpola mpola bw'oti ate nga bw'osikina nga bw'omwaniriza nti nsanyusa okulaba oba kitegeera.
sanyiza okukola omukwano oba nzina mpola kubanga mbadde sinnakola ki sinnajja oba nzina mpola n'oyogera ebigambo awo n'oyooka okola ki omugamba nti yingira omwami n'ayooka akola ki agisindikayo. Bino ebintu bye mukola mu abaami eby'okuyingira obuyingiza omukazi munda bye bibaleetera n'okukola ki n'obutalwa mu kisaawe kubanga opakuka bupakusi ng'oyingira oba okitegeera ogenda okutuuka munda nga n'ebbugumu lingi nnyo oluusi mbadde sinneetegeka sinnasiteera amazzi gaseereza mukira kulwokuba ompakukira bupakukize. Omukyala yenna kasita omupakukira bw'oti n'omuyingira nga takuwadde ekkubo obeera osuuwaagazi. Abaami muyige okusaba ekkubo. Omwami omutuufu asaba ekkubo ng'agenda okuzina oba ng'agenda okuzina emmana tamala geesogga kubanga ogenda kunneesogga kungulu kwonna ofumita bufumisi jjukira nnasaza ebyoya oluusi ebyoya byakamira byoke bikufumita ekitwe ky'embola ekyo ate owoze nti nkukosezza ofumita bufumisi n'onfumita enfuli ne ziyingira munda oba kitegeera naye omukyala w'omusaba ekkubo nti mukwano nyingire oba munnange shonita agenda kuwenjula enfuli kubanga zenjiji eziggala emmana olwo nno weweeka okole ki oyooka oyingire bulungi nga n'amazzi gali eri agaseereza omukira ngafunye. Abaami ebino byonna biva kubeera nga temukyagala tuweeweeta mutupaaluukira bupaaluukizi kyekiri kyennakugambye nti nno ogenda kusanga ng'omukazi alina oluyinja munda anti tosobola nakusooka kukwatayoko ayooka okusala oluyinja era tosobola kumanya nti ennimana erina ebisenge nga tosoose kusaba kkubo kubanga osaba ekkubo osooka n'oteekayo akagalo mpola awo n'oyooka okola ki n'oyooka okkirizibwa okuteekayo omukira. N'ekyokulala kiri eri kyenkugambye nti buli w'osoggoota omukazi omukira nga tomusabye kuba nti ofumita bannange kikikyo ofumita bweru ogenda kuyingira omalemu eddakiika 2 oveeyo naye ng'omusajja omutuufu waba azina emmana bamuwa ekkubo ne basooka bayisaako omukira okwo kungulu omukyala ng'olwaggulawo enzigi oba okitegeera kati nno n'oyooka osonsekayoka ate n'ojjayo naye mwomusonsekayo obwomi ne busukka tofulumya kyova olaba mu dakiika budakiika oba okoze eki oba omaze. Kati nembeera nga neebuuza nti kati abadde ampakukirako ki oba okitegeera wenna ompakukidde ondesemu kkubo kulwokubanga okitegeera abakyala mubaleke babalage ekkubo omukyala muleke yaba akweyingiriza mu mmanaye omukyala asooka akukwateko ku mbola eyo agireege bulungi yeereege kubanga oluwuliramuko okuyimuka bwoti olowooza nti oyimye ng'oyingira ddakiika budakiika ng'omaze temumanyi na kuzina mmana balabe wabula okupakuka obupakusi. Ekintu kino nkyogedde era nga kigenda eri abasajja bangi abakola kino ekintu mutulumya mumanyi nti omukyala yakuwa ekkubo okuyingira emmana ye ng'ogenda ogizina oba kiwulidde n'akwata omukira n'asooka n'aguleegaleegamu wamala okuguleegaleegamu naawe n'akola ki n'agusooka agukuutako wali waati ku musino ne mu kituli ekirimu amazzi n'oyingira ng'otobye nga tomulumya nga tomukwagula. Mubeere olungi musibe olungi mbadde Senga Fifi tujja kudda ne programu yaffe endala ngambye n'omukira omukazi yalina okugusonseka munda so si ggwe